Enyike butikidde abantu ku kyalo bulonzi ekisangibwa mu tawuni kanso ye Kasambya mu disitulikiti y'Mubende olw'omwana nnyina gwe yatemyeko omutwe. Kati omusajja olw'okuba yawasiza gw'osala omwana ow'ogwoza tolo yafunyemu nomala omusaana ogenda n'olima ojja ogambe tatawe mbu namuse gwe genda olabe namuse olwo kituufu. Akirizwa Lugembe ngaye taata w'omwana eyattiddwa agamba nti yategeezaako omukyala we Harriet Nabukeera nga bw'agenda okuwasa omukazi omulala era ne bakkiriziganya. Ne mugamba nti era ggwe buli w'oli wonna beera ng'okimanyi nti nja kukola ki, nja kufuna omukazi omulala. N'angamba nti bw'onoomufuna nze siina buzibu. Kyokka ono kyamubuuseeko okusanga nga mutabanyi we bamutemyeko omutwe. Kati bamale omukebera omutwe oba mulamu oba si mulamu. Abatuuze ssaako ne poliisi bavumiridde ekikolwa kino kyokka poliisi netegeeza nga bw'egenda okugula ku Nabukeera omusango gw'okutta omuntu. N'akwata omwana n'amusala owuwe shuwale ensi etabuse. Abasajja bebalese obuzibu bewasawasa balinga kati obukolomooni basusa owasa. Suspect twamukutte era twamuguddeko omusango gw'obutemu wakutuyamba n'okunoonyereza oluvannyuma ajja kulabika mu kkooti. Mu ngeri emu abantu ku mwalo gw'ekimuli ogusangibwa ku nnyanja Wamala mu disitulikiti y'Emityana baguddemu entiisa omukazi atanategeerekeka bwe yeesudde mu nnyanja n'afiirawo. Abatuuze bagamba nti omukyalo ono atamanyiddwa ku kyalo kino bamulabye nga balowooza agenda kugula byennyanja ku mwalo kyokka bagenze okulaba nga yeesuula mu mazzi. Kati ne ndowooza oba mugenyi ajja wange ngenda okulaba nga tekutakyami. Omuntu yazaawo ku makya n'ayimirira ku mwalo nze nagwa mu mazzi naffe tusanze mulambo gwakuma. Omulambo ngusanze kulima ku mazzi waggulu teyanokedde kukka wansi. Omuduumizi wa poliisi Emityana John Bosco Serunjoji akakasizza okufa kw'ono era n'asaba omuntu yenna eyabuliddwako omuntu we agende mu ggwanika Emityana. Ereka amannyage ng'era bwe mulabye ku nnyanja yeesuddemu n'alabika abadde ayina ebizibu bye. Ngaffe poliisi tuvuddeyo okulaba tweestablishinga wa waavudde naye ekyembi tatambudde na kintu kyonna. Disitulikiti y'Mubende n'Emityana ze zimu ku ezo kati ezisinga okubeeramu ebikolobero naddala eby'ettemu.